okulima ebirime ebibiri oba okusingawo mu nnimiro emu y'ennima ey'ekintabuli. Ennima ey'ekikula kino abantu bagyettanira nnyo, naddala abalimi abatonotono, kubanga ekekkereza ebiseera, amaanyi n'ettaka lyennyini, ate nga bw'oba olimye nga weeyambisa amagezi ag'ekikugu, amakungula gaba mangi. Mwami Katongole Yolamu, omulimi w'ekireka mu disitulikiti y'e Kampala, agamba nti ennima ey'ekintabuli ya mugaso nnyo ddala eri abantu abalina obufo obufunda. Ku kaploti akaasigala emmanju w'ennyumba ye, yasimbako ebirime bya mirundi etaano, naye byonna ajja kufunamu amakungula mangi kubanga ettaka yaliteekateeka mu ngeri erisobozesa okuwanirira byonna, buli kimu ne kifuna ebiriisa byonna bye kyetaaga okukula obulungi. Anti buli kirime kyonna okukula obulungi n'okubala ennyo kyetaaga ttaka jjimu. Wabula okusalawo okugattika ebirime bino mu nnimiro emu, yamala kunoonyereza n'azuula nti ebirime bino byonna, kasooli, ebijanjaalo, ennyaanya, wootameroni n'ensujju, bw'obisimba ng'ogoberera enteekateeka ennungamu, mpaawo kikosa nkula ya kirala. Akati nsimba kasooli n'amala okumera, bw'amala okumera n'empayo wiiki nga bbiri n'ensimba ebijanjaalo. Ebyo bimala okumera n'ensimba ennyaanya ezo n'enziteekamu bulungi nnyo, kubanga lwaki mmanyi nti ennyaanya we zinaatuukira okumulisa n'okukuba bwe nti ng'ebijanjaalo era byengera kyekyo kye bikoze. Bwakati okugeza singa ennyaanya zino zitandika okulanda bwe ziti ng'ebijanjaalo bino bimulisa bumulisa, kitegeeza nja kufuna obuzibu. N'emmeroni bwe zinaaba ziranda zijja kulandira mu bijanjaalo ebyo ate ziyina engalo zikwata. Kati bwe zinaakwata ku bijanjaalo kitegeeza sijja kusobola kubikuulamu nga bituuse okuvaamu, kubanga meroni zinaaba zibikutte. Kati kyenva nsalawo nti kasooli nga bw'agenda waggulu agende, ebijanjaalo bituuke mangu, kubanga ennaku nkaaga by'ebijanjaalo bimaze okutuuka. Akati mbiggyemu, kati bwe mmala okubiggyamu ndekemu bino ebibiri ebitambula ebiranda biyisiŋŋanye, ennyaanya zikwata muno, meroni ayita wansi. Kiraba kati guleese omunwe guno, guleese omunwe guno, guleese omunwe guno. Kati kitegeeza nti kasooli ajja kubanga akola ebinene, osange emirundi esatu gyonna nga minene ate ng'empeke mweziri. Bw'oba wakukozesa eddagala erifuuyirwa ku birime, Mwami Katongole agamba timala kwebuuza ku bakugu okakase nti eddagala ly'ogenda okukozesa ebirime byonna bye wasimba teriyinza kubikosa. Nsooka ne mmanya ebintu ebikozesa eddagala erifaanagana, ng'eddagala terijja kukosa kino ate nga ndifuyidde ku kino. Kati nendaba nti mba nsobola okukubisa ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu, kubanga eddagala erifuyira ennyaanya lyerifuyira wootameroni ate bwe lifuyira ku bijanjaalo, bijanjaalo byongera okusanyuka, tewali kizibu kyebisanga. So ne kasooli mfuyiraku olw'okuba nti katapiro oli obuwuka buli ndiwulira oyabeera mu kasooli atavaamu, bw'oba ofuyiddeko tajja. Kakati kitegeeza nti enkola eyo eba esobola okuyamba omuntu ali awantu awafunda okusobola okukulira awafunda, naye nga buli kintu kyayagala okwetuusaako ajja kuba nga akijjamu. N'osimba ayitemu zinnya oba ttaano, naye nga buli kimu okiteeserese bulungi, kubanga olaba kasooli wano okuva wano okutuuka wano ziri fuuti ssatu, nasimba fuuti 15:2 ekikuubo ekya kasooli, wali ntaddewo ekikolo ky'ennyaanya, wali ntaddewo ekikolo kya wootameroni. Akati kitegeeza ki nti kasooli ono nga bwe namuwa amabanga bwe mumulaba, omusana gujja kuba nga gusobola okuyitamu, ate wano nga sikwizinze nnyo okugattagatta kasooli era ng'empewo nayo eyitamu olw'okutaasa bino ebirala. Kati ekyo kitegeeza nti mba nkozesezza ekifo kitono ate ne nfunamu ebintu bingi. Mukyala Byansi Jeni, omulimi w'e Kayonza mu disitulikiti y'e Kayonga, naye mumativu n'ennima eno ey'ekintabuli kubanga afunamu kingi ate ng'akozesezza amaanyi matono. Bw'ogerageranya ne geeyandyeyambisizza nga buli kirime akisimbye kyokka. Nasooka kusimba bitooke kubanga ettaka lyali likyali ppya nga ndaba lidda bulungi ebitooke. Oluvannyuma ne nteekamu emmwanyi kubanga ekitundu kino n'engeri enfuna gye tugijja okusinga mu mmwanyi nga nina kuteekamu mmwanyi. N'enzirako ebibala olw'okukuuma abaana bange nga balamu nga balyako. Ne nteekamu vanira
n'emiti. Emiti jo giyamba ebirime byange okufuna ebisiikirize olw'obutamenyekana mpewo no okuzzaamu obugimu kubanga ebikola bwe bikunkumuka nebizza obugimu mu ttaka. Vanilla oyo nga nnyamba okuwongera ku nfuna yange. N'embeeramu ne balugu. Balugu oyo annyamba ku mmere naddala mu biseera eby'ekyeya. Ensonga ennimisa ebintu ebyo awamu omulundi gumu lwa kwagala kufuna nnyo ng'ate nkoze kitono. Kubanga bwe nkoola emmwanyi mba nkooleddeko ebitooke ne nkoola n'amapaapaali. Ate era bwe mba nkungula, nkungula byonna. Kwe kufuna ekingi ng'ate nkoze kitono kubanga nkoola omulundi gumu. Ate nga mba nkodde ebintu ebyo byonna. Mukyala Byansi agamba nti endabirira y'ebirime bino nkulu nnyo kubanga bw'oba tobirabiridde bulungi ate oyinza okufiirwa byonna. Okuyita mu misomo egy'enjawulo ogiteekerwateekerwa abalimi yayiga nti ebirime byetaaga nnyo amazzi okukula obulungi era n'ayiga nti bw'abikka ennimiro oluvannyuma lw'okukoola kimuyambako okukuumira amazzi mu ttaka okumala ebbanga eriwerako so nga ate ajja kufunamu n'emigaso emirala mingi. Olusuku lwaffe tulubikka olw'okwagala okuzza obugimu mu ttaka era mbika olw'obutayagala mukoka atwale ettaka n'obugimu. Mpozi era mbika n'okukuumira amazzi mu ttaka bireme kukosebwa mu biseera eby'ekyeya. N'ekirala mbika nneme kubanga buli kaseera mba nkoolamu. Bwe mbika nkendezaako emirundi gye nkoola mu lusuku lwange. Amagezi gano nagajja waffe gye banzaala kubanga twalina olusuku era nga maama alubikka. Twabikkisanga subi bye tutemye ku ttale ne ebigogo. Naye nze mbikkisa bisoolisooli kubanga ndi mulimi wa kasooli binnyanguyira okufuna. N'ebisagazi lwakubanga nina ente zange nabisimba olw'ente kale mpaako ente n'entema n'endeetako ne mu lusuku lwange. Mukyala Byansi agamba nti newankubadde nga yali ayize bwe babikka ennimiro mu buto bwe naye amakulu agali mu kubikka yagategeera luvannyuma lw'okusomesebwa mu misomo egy'enjawulo egy'abalimi era n'ebibala ebiva mu kukola kyamanyidde ddala obulungi bingi ddala. Okuva mu 98 lwe nafuna amagezi mu UNAFA y'emmere ngifuna mu bulungi n'ebyenfuna naye bigenze bitereera kubanga kati tusobola okusomesa abaana, tulina rediyo, nina ente era tulina n'akagaali ke tusobola okweyambisa mu kuleeta naddala ng'amazzi. Bw'atyo naye yasalawo okukolanga n'abaana be nga bw'abayigiriza kubanga amagezi gano nabo bajja kugeetaaga naddala mu biseera byabwe eby'omu maaso. Sembeza ku bitooke.